bukiiko bwa parliament bubiri okuli akalondola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo mu gavumenti ez'ebitundu n'akakiiko akalondola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo mu butongole butandise okwetegereza ensimbi n'enkalala ezafulumiziddwa gavumenti ezigambibwa nti kwe kuli amanyi ag'abantu abafunye ku nsimbi 10,000,000 gavumenti ziyagabira abantu abakoseddwa omuggalo. Abakaba n'olwaleero ku bukiiko bombi basisinkanye ne babaga ensengeka n'eteekateeka gibagenda okutambulirako mu kukola omulimu ogwo ng'alipoota balina okugiwaayo eri paalamenti mu bbanga lya ssabbiiti 3. Medard Lubega Sseggona, ssentebe w'akakiiko kano akavunaanyizibwa kulondoola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo, agambye nti abakulu mu ofiisi ya ssaabaminisita, Ministry y'ekikula ky'abantu, kampuni z'essimu okuli Airtel ne MTN bye bimu ku bigenda okutambulirwako okunoonyereza kuno era bonna baakuyitibwa eri akakiiko ako okubaako bye banyonnyola. Baatutumye okulaba abaakola lisiti okulondamu abagenda okuganyulwa mu nteekateeka eno, biki bye baagendereramu, be baani abalina okuganyulwamu na baani abatalina kuganyulwamu. Abalina okuganyulwamu bonna baaganyuddwamu oba nedda? Essente zaafulumiziddwa zitya? Bameka abaazifunyeeko? Zaabadde mmeka? Abalina ozifuna be baazifuna? Ani yawandiika lisiti eyo? Ye yalina okugiwandiika? Ebyo byonna bye tugenda okunoonyerezaako. Abakozi ba gavumenti ababulijjo bebawa emirimu gino okugiyisa mu nkola, oyinza okutunuulira bakomishona abavunaanyizibwa ku bino, oyinza okutunuulira bataawuni clerk bitundu ebyenjawulo n'abalala abagwa mu kkowe eryo, bonna tujja kusobola okubayita tubasinkane babeeko bye batubuulira. Ronald Evans Kanyika, ombaka wa Bukoto East, mu nsinkano y'akakiiko kano asabye akakiiko kano kakkirize batalaga ebitundu byonna okuli ebibuga ebyafuna ku nsimbi ezo basisinkane n'abantu abagambibwa nti be baafuna ku nsimbi kubanga waliwo ebiwulirwa nti abaafuna ensimbi zino mu bitundu ebyo bannakibiina ky'NRM bokka. Era akakiiko kaffe kagenda kutunuulira abantu abaafunye ssente ddala kituufu bwe batuufu balina okufuna ssente. Abantu tujja n'okubayita tukebere ku National ID yaabwe, tukebere n'essimu zaabwe dala kifu bafunye sente. Ekyokubiri kitwagala okutunuulira, minisita yavuddeyo n'agamba, minisita w'amawulire n'ava gavumenti n'avayo n'agamba nti abantu kakaaga bafunye double payment. Twagala tumanye babafunye double payment sente zaziddwayo era abatuufu baazifunye. Era nekya kitwagala okumanya, abantu ddala abafuna sente be batuufu? Kubanga abantu baffe bangi bakuba miranga bagamba sente balina bazifuna. Twagala kumanya baani abafunye sente ezo. Ombaka wa Busujju David Rukyamuzi Karuwanga mu nsinkane n'agambye nti akakiiko kano kajja kwetaaganya okumanya engeri abantu amannya g'abantu agaali gatakwatagana n'ennamba zaabwe ez'essimu gye gaatuukamu ku nkalala ezo, n'agamba nti wandibanga waliwo abaali bagataddemu okutwalirako ensimbi z'abantu n'okubbirako ensimbi za gavumenti. Bw'otugamba nti amannya agamu gaali gesitalingibwa naye ng'amannya tegakwatagana na nini? For security of this country, mwe mukoze ki ku lw'obukuumi bw'eggwanga lino? Kuba oba omaze otutegeera nti waliwo obuzibu, kubanga tubadde ebbanga lyonna batugamba tuli gesitalinga amasimu. Bwe mmala okusuula ekyo ngeringanga just some, kitegeeza ki eri eggwanga lino? Abantu abaali gesitalinga ng'amasimu gaali gesitalingibwa ku lw'obukuumi bw'eggwanga lino, tuyinza kitwa nti almost 70% bichupuli. Kinajjukirwa nti ssaabaminisita w'eggwanga Robin Anabbanja Musafiri yatwala olukalala lw'abantu be yagamba nti be bafuna ku nsimbi ezo mu paalamenti ssabbiiti ewedde. Era amyuka sipiika wa paalamenti kwe kulagira obukiiko bwa paalamenti buno okwetegereza enkalala ezo. Ministry y'ebyobulamu kyaddaaki ekkiriza kampuni ez'obwannannyini okwegulira eddagala erigema abantu ekirwadde kya COVID-19 okugema abakozi baazo kiyambeko mu kukendeeza ku misinde ekirwadde kino kwe kisaasaanira. Ministry y'ebyobulamu mu kusooka yali yagaana abantu bonna okwegulira eddagala erigema COVID-19 nga waliwo okutya nti waliwo abayinza okugula eddagala ekkipule nga n'abalala baali beesomye okulikolamu ensimbi eziwera. Abantu ab'enjawulo baludde nga bakola kota gavumenti ya kuno nti yeesibyeko obuvunaanyizibwa bw'okugula eddagala lino erigema COVID-19 so nga waliwo kampuni ezisobola okwegulira eddagala eryo ku lwazo ne zitaasa abakozi sinakindi okutaasa eggwanga lyonna okuva mu muggalo oguliwo. Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Aceng Ocherro asinzidde mu kwogera kwe eri eggwanga ku TV y'eggwanga olwaleero n'agamba nti kino kisaliddwawo okusobozesa abantu abalina obusobozi okuyambako gavumenti, wabula nti minisitule yakusigaza obuvunaanyizibwa okulondoola omutindo gw'eddagala eryo. Organizations that may wish to procure vaccines and vaccinate their staff at no cost will be allowed to do so through the national medical stores and from reliable sources.
This is to ensure quality, safety, and maintain the cold chain. The Ministry of Health will allocate health workers to carry out the vaccination. Regarding the purely private sector for sale of vaccines to the general public, this channel is important to increase access to vaccination. However, the risks associated with fake vaccines and exploitation of the population are high. Mbira yemu minister Dr. General Thachengo Chero agami nti omugalo guno oguliwo ogusigaza ke nnaku esatu okugwako guyambye nnyo mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 newankubadde wabaddewo bangi abakuba ebituli mu ngeri y'okugulwanyisaamu. Mbira eno agami nti bingi ebituukiddwako omuli okujjanjaba abantu n'abali wakane basuuka bulungi. Ategeezezza nti minisitule y'ebyobulamu erina okusomesa abantu ab'enjawulo era erimu kusomesa abantu ab'enjawulo ku ngeri y'okulwanyisaamu ekirwadde kya COVID-19 okuwandiisa abasawo abalala mu malwaliro ag'enjawulo n'okukendeeza ku bwetaavu bw'omukka ogweyambisibwa mu kusawo gwa okisijeni mu malwaliro wabula nti bakyasobeddwa olwa kampuni ezikola eddagala erigema okugaana okubaguza eddagala mu budde obutuufu bwe beetaaga. Much of what is produced is taken away by the rich countries that had paid prior during the research and development process. As such, most African countries are unable to access adequate vaccines in spite of availability of funds. Government of Uganda's strategy is mass vaccination of the eligible population as a means of optimal control of the pandemic and full opening up of the economy. Government is doing all it can to access vaccines for the eligible population 18 years and above. In addition, consideration will be given to children aged 12 to 15 years with comorbidities. Agami eti Uganda ezudde abalwadde abasukka mu 312 mu bbanga lya mwezi gumu gwokka guno ogw'omusanvu naye ng'okutwalira awamu buli lunaku abantu abasukka mu 14 be bazuulwamu obulwadde buno. Dr. Jane Ruth Acheng Ochero era avumiridde ebikolwa eby'abantu abamu ku bannayuganda abasazeewo okuvvoola ekitiibwa ky'omuteesiteesi omukulu minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine abasudde essanduuko ey'abafu eriko ebiwandiiko ebimusaba nti alekulire ekifo kye. Lugenze okutuuka leero nga bannayuganda abazuuliddwamu COVID-19 baweza 1,927,024 so nga abantu 1,257,079 bafudde nga obulwadde busaasaanira ku bitundu 7/10 wetwogerera. Munnamateeka w'omu Kampala Philip Munaaba addukidde mu kkooti enkulu mu Kampala ng'asaba kkooti eyise ekiragiro ekyembagirawo eri ebitongole eby'ebyokwerinda okuyimbula omusituzi w'obuzito Julius Sekitoleko awatali kakwakulizo konna. Julius Sekitoleko w'emyaka 20 kaakano akuumirwa ku poliisi ya Jinja Road okuva lwe yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Ku olwo nga 23 omwezi ogw'omusanvu Sekitoleko bamuvumbagirira mu bitundu by'e Japani yali agenze okwetaba mpaka eza Olympics ezeetabwamu abamu ku bannayuganda wabula n'atoloka mu nkambi ye Uganda n'agenda mu bitundu ebitamanyiddwa. Kigambibwa nti Sekitoleko mu nkambi yaddukayo ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu mu kibuga ekiyitibwa Izumi Sano Uganda gyeyali ekubye enkambi yaayo bw'atyo n'abulawo era omuyigo ne gutandika wakati w'ab'ebyokwerinda mu nsi ya Japani nga bakwataganye n'ekitebe kya Uganda mu nsi eyo Sekitoleko ne bamukwatira mu katundu akayitibwa Mie Prefecture ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Bwatu yatikibwa ku nnyonyi nazibwa mu Uganda enkeera waalwo era olwatuusibwa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe yabuzibwawo mu kamotoka ka poliisi akamukulubya okutuuka ku poliisi ya Jinja Road gy'akumirwa n'okutuusa kaakano. Mu mbeera eno munnamateeka Munaaba yategeezezza nti awaabidde ssaabawolereza wa gavumenti, ssenkulu w'ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango n'ekitongole kyennyini ekya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango ne OC wa poliisi ya Jinja Road ng'ayagala balagirwa okuyimbula omuvubuka oyo mbagirawo. Munaabi bw'atyo ng'ayita mu bannamateeka baba wa Maryland Kampala Advocates ategeezezza nti okuva Sekitoleko lwe yakwatibwa essaawa 4:08 ezirambikiddwa mu mateeka zaayitako dda era ng'ebikolebwa byonna bimenyasa mateeka. Bw'atyo ategeezezza nti Sekitoleko tannaba na kumanyisibwa musango gwennyini ogumuvunaanibwa okuva lwe yakwatibwa so nga n'ab'omu maka ge oba ab'oluganda lwe bannamateeka be n'abasawo bonna tebakkirizibwa kumulaba.
Munabi ategezeza nti tewaliwo nsonga yonna ya simba eyinza okuviirako omwana ono okukuumibwa mu kadduukulu ka poliisi obwenkanidde wano nga n'abantu be tebakkirizibwa kumulabako. Munabi bw'ati asabye kkooti enkulu eyise ekiragiro ekyamangu ekikako ebitongole eby'ebyokwerinda okuyimbula omuvubuka ono okuva mu kadduukulu nga tewali kakakulizo konna kamuteekeddwako ng'omuntu kubanga eddembe lirinyiriddwa ekisuse. Akutuuka olunaku lwa jjo sekituleka obudde bw'alina okubeera mu kkomera bwabadde buweddeko essaawa 4 eziragirwa amateeka. Twagezezzaako mufuna poliisi yazannye emizannyo gyayo nga bulijjo ne bamulemera naye nga era badde tebannamuteekako musango gwonna. Olwaleero ku makya tuteeseeyo omusango mu kkooti nga tusaba kkooti etuwe oda bamute ewatali kakwate konna. Ebyo nga biri bityo omuyivu Professor Patrick Ogwange yakulemberamu okuvumbula ekikolo ky'eddagala erya COVID-X asabye kkooti enkulu mu Kampala egoba omusango gwawaabwa munnamateeka George William Alenyo mwawakanyiza obwannannyini ku ddagala eryo. Eddagala COVID-X liyambako mu kujjanjaba COVID-19 okuvalirya akakasibwa ekitongole ky'eddagala ekya National Drug Authority lyafuuka lyakirwanire wakati wa Professor Gwanga ne kampuni ya Jenner Herbals nga batunka ne ssettendekerwa Mbarara University. Kuntandikwa y'omwezi guno munnamateeka Alenyo yaddukira mu kkooti enkulu ng'alumiriza nti kikyamu Professor Gwanga okweddiza obwannannyini ku ddagala eryo ne gavumenti n'emuleka alifuula eririe. Ono mumpaba ye yategeeza nti ebintu byonna ebyakozesebwa mu kunoonyereza ku ddagala eryo byali bya ssettendekero wa Mbarara University of Science and Technology songa ensimbi ezaakozesebwa gavumenti ya kuno yazeewula bwewozi mu bbanka y'ensi yonna era bannayuganda balina okuzisasula. Era mu musango guno munnamateeka ono alumiriza Professor Gwanga nti ng'omukozi wa gavumenti kiba kikyamu okuvumbula eddagala n'alifuula eririe ng'omuntu ng'ate yalivumbula akola mulimu gwe gwennyini ogumusasuza. Wabula mu kwewozaako kwe Professor Gwanga ategeezezza nti eddagala eryo lyavumbulwa kampuni ye ey'obwannannyini eyitibwa Jenner Herbals Uganda Limited era Mbarara University teririnaako bwannannyini yadde n'akatono bwe kati. Professor Gwanga era nnyonnyodde nti n'emiti gye bakozesa okukamulamu eddagala eryo bagula migule okuva ku bannyini bibira ebyo teriyo kyabwerere ng'abamu bwe balowooza. Ategeezezza nti kampuni ya Jenner Herbals Uganda Limited ekozesa abantu abasukka mu 12,000 esasula n'emisolo gya gavumenti kale ng'okugigoba mu bizinesi mu mbeera efaanana bw'eti tekiba kya bwenkanya n'akamu. Bwati awuzi sasa bakooti egoba omusango ogwo kubanga kino yakikola kutaasa bulamu bw'abantu abaali batokomoka olw'ekirwadde ekya COVID. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Semateeka w'enkizo omukozi omukyala ebbanga aweebwa ebbanga lya myezi ena okuwummula singa abazadde nga munnamateeka Usama Sebufu wanyonnyola. Amateeka ku saidi y'omukyala awamuko enkizo olw'okuba nti omukyala bw'aba mukozi ku mulimu okugeza bw'aba nga azadde etteeka limuwa maternity leave ya kumpi myezi ena okwawukana ku musajja omusajja ate ye bw'aba nga azadde bamuwa ennaku 4 maternity leave. So omukyala aweebwa ebbanga ddene naye ng'ebisigadde etteeka lyenkanyankanya wakati w'abantu bonna abajja mu maaso gaalyo. Omuntu yenna akozesa omuntu ku mulimu bw'atagoberera mateeka avunaanibwa. Etteeka liwa omukozi eddembe okwekubira enduulu n'agenda mu mbuga z'amateeka. Poliisi mu kibuga Masaka ekubye omuko ogubalagala mu bakungubazi mu kaweefube w'okutangira okusaasaana okw'ekirwadde ekya COVID-19. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja kaatuwa ebisingawo. Wabadde wakisattiro n'okubuna emiwabo mu zooni ya Kirumba mu kibuga Masaka. Poliisi bw'ekubye omukka ogubalagala mu bakungubazi ababadde bakuŋŋaanidde mu lumbe lw'omugenzi Haji Umar Luganga ng'abadde omugagga w'omu Masaka, omusuubuzi w'emmotoka era abadde nannyini galagi y'emmotoka ennene mu Nakayiba. Poliisi okuba omukka ogubalagala mu bakungubazi kidiide Haji Umar Luganga okufiira mu ddwaliro e Kitovu. Maiti ye n'ereetebwa butereevu mu makaage mu Kirumba kyokka lutuusiddwa nga yonna esabikiddwa mu biveera nga bw'eri enkola ku muntu afudde COVID-19 olw'abatuuze ne bamakanika ne bakuŋŋaana mu bangi nnyo nga bagamba nti omuntu waabwe teyafudde COVID-19. Tekitegeerekese bulungi ani atemeza ku poliisi kuba mu kaseera katono nnyo ebadde emaze okutuuka n'okubagumbulula.
mukusoka polisi bade biitanga ebyangu wabula abakungu bazibe yongedde ngabe wakanya ebigambi wandi Haji abadde afudde COVID-19 nsinga abadde wa COVID maiti tebandi jibawadde bandi badde bajitwala butereevu bwegenda okuziikibwa. Olutalo wakati wa polisi na abakungu bazibe yongedde wabula wadde polisi kubyeti ya gas abakungu bazibere myokuseguka era weziwerede sawa 5 ezenkya ya leero nga ambulance maze okutuuka okutwala maiti gyesuubirwa okuziikibwa mu bitundu ebyekagologolo mu district ye Bukomansimbi wabula nga ne polisi erabiddwako ng'erawo n'ekitundu kyonna nga bali ku kabangali ya polisi ejjudde abaserikale abeekapise tia gasi wamu n'amasasi. Tom Sange Kayinja kulwa CBS Masaka City. Ekitongole kya mawanga magate ekyabakyala ekya UN Women nga kiriwamu ne Institute for Social Transformation ne Korea Hope Foundation basabye abakyala abakolera mu butale bongera okugondera amateeka agayisibwa mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Bano babadde mu kudduukirira abakyala abakolera mu butale 12 mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo n'ebikozesebwa ebibalirirwa mu bukadde bwa siringi 10 mwana oluvannyuma lw'amawulire agafulumanga omukyala omu ku bakolera mu katale k'e Nakawa Hadija Nakyanzi afiridde mu katale ako. Ebimu ku biweereddwayo mulimu emifaliso, bulangiti, obutimba bw'ensiri ne sabbuuni, obukookolo, tanka z'amazzi ne kalondo omulala. Senkulu w'ekitongole kya Institute for Social Transformation Irene Wagubi agambye nti kino kikoleddwa okuyambako abakyala n'abaami mu butale abali mu bwetaavu n'abasaba okusigala nga bagondera amateeka g'omuggalo. Twafiirwa omukyala akola mu katale Nakawa Hadija Nakyanzi naye nga kiki ekyavaako okufa kwe. Weewaawe yali pressure naye okusinziira ku ripooti abasawo gye baatuwa yali pressure naye tuzze tulaba nti nno okunyigirizibwa kw'abakyala nga basula mu butale abamu embeera eno tebagimanyidde balina okunoonya ekyokulya nagamba kansule mu katale naye ng'alina olwedde ebirwadde biri nti bigenda kutuka nga COVID si yamuse naye ate nga waliwo olwedde ekirwadde kibaddewo. Abalala balina abaana bali wano asula n'omwana mu kikutiya kati kubyamu obulwadde ky'obugenda obubaawo namwe mulaba expenses z'amalwaliro kati ziri waggulu nnyo ne sente zeninawo nti jinza n'obutayamba kulabirira abaana bange nga balwadde. Sente biwa katale kabiva muntu uyo Market Owners Limited Levy Luyombi ya Musoke ategezeza nti embeera abantu be mubakolera ebadde enzibu ddala nga tesanyusa ng'abasinga ku basula mu katale ako babadde basula ku mbaawo. Abakulembeze babiva muntu uyo okwebaza abakyala bayambye bakyala bannaffe n'abalala olw'embeera gye babaddemu embi ne basobola tuwa okututuukira emifaliso n'ebikozesebwa byonna tanka zetunanabisa mu ngalo ne bulangiti era tusaba n'ebiina ebirala birabire ku bakyala bano okulaba nga bayamba bannayuganda. Obuzibu bwe tusanga wano tetulina amazzi bulungi kuba amazzi ge tugula gali waggulu nnyo. Abamu ku baweereddwa obuyambi buno beebazizza ebitongole ebibayambye ne bategeeza nti kaakano emirimu gyabwe gyakutambula bukwako. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Yuvraje Ebanda. Kapiteni wa timu y'eggwanga y'ebikonde The Bombers Shadil Musa Boji naye awanduse mu mpaka z'Olympics ezindira mu kibuga Tokyo ekya Japani akubiddwa mu naaso wa Georgia Eskakan ni Madiev ku mutendero gwa round y'16. Ku raundi y'etaano ezizannyiddwa, Shadil Musa Boji awangudde raundi emu ku bubonero 29 27 n'agwa amaliriga raundi ate nga raundi endala 3 bamuwangudde ku bubonero 26 26 n'obulala 26. Kaakano abakubi b'ebikonde bonna abasatu abadde bakiikiridde Uganda mu mpaka z'Olympics bawanduse nga ku bookwe kuli David Semuju, Catherine Nanziri ne Shadil Musa Boji awanduse olwaleero. Uganda ebadde enoonya omudaali ogw'ebikonde ogusookeddera mu mpaka z'Olympics okuva mu 1998. John Mugabi The Beast lwe yasembayo okuwangula omudaali ogwa feeza mu mpaka ezaali Moscow. Awamu Uganda yaakawangula emidaali gy'Olympics 7 nga kuliko egy'ebikonde 4 okuva mu 1956. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Obukiiko bwa Paalamenti bubiri okuli akalondoola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo mu gavumenti ez'ebitundu n'akakiiko akalondoola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo mu bitongole bya gavumenti
Bota andise mu butongolo okwetegereza olukalala lwa gavumenti lwegamba nti kwe kuli abantu abafunye esimbi 10,000 gavumenti ziyagabira abantu abakoseddwa omuggalo. Ministry y'ebyobulamu kya Dache kiriza kampuni ez'obwannannyini okwegulira eddagala erigema ekirwadde kya COVID-19 okugema abakozi baazo kiyambeko mu kukendeeza ku misinde ekirwadde kino kwe kisaasaanira. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.